Okusaba okwa Independence Night nkumi bbiri abiri mwena kubulako ennaku abiri mu nnya zokka okutuuka nga kuli mu kisaawe ekisinga obulungi mu ggwanga Nambole nga nnya Oktoba era tosaanye kusubwa ku mulamwa ogwali Claim and Claim. Okwesunga kw'amaanyi mu banajja mu kusaba e Nambole era leero twogedde n'ab'entambula eya train abanajja abantu okuva e Kampala okudda e Nambole. Mu kusaba kuno kuba kuteekateeka ggwanga eryafuna obwetwaze nga 9 Oktoba 1962 era okuva mu 2019 House of Prime Ministries International ebadde tetegekera Nambole ng'eddaabirizibwa. Uganda Railways netegefu okutambuza abantu mu traini ngalino nsengendo omwogezi waabwe bwalambulula. Ate tujja batambuza bonna oba kitwetaagisa kutwala trip meka oba 10 oba 2 oba 3 abantu bamukwama tujja batambuza kunako kyetwetaaga nti we tuba tutuukiriddwa tusobole okukola ki okukola enteekateeka ennungamu okulaba ng'abantu baffe tubatambuza bulungi. Uganda Railways esimye omusumbalozi Asubujingo olw'okwolesebwa kuno era betegefu okukwatagana ne House of Prayer Ministries International okutegeka okutambuza abantu. Enzigi zaffe enzigule nti ekkanisa weenayagalira weenatutuukirira ffe tujja kukola enteekateeka tusobole okutambuza abantu ba Mukama abo. Sengenda agamba tosanye kusubwa okusaba kwa Independence Night nga nnya Oktoba okusaba byoyagala byekubisemu. Okusaba kuzzeemu tukyebaliza Mukama nti Nambole bagiguddewo abantu ba Mukama bakole ki basobole okutendereza. Sengendo ayongeddeko nti nga tannajja mu Uganda Railways yasanga waliwo enkolagana okutambuza abantu okugenda e Nambole mu kusaba era yakusigalawo. Abantu bajjumbiranga era nsuubira nti nno kati ku luno ate bajja kuba bangi ate nga capacity yaffe okutambuza abantu yeeyongerako so tujja kusobola okubatambuza tubatambuze paka bonna be tunaabeera nabo wano bwe banaakola ki bwe banaatuuka. Ku ky'ebisale okuva e Kampala okudde Nambole mu traini osasa shillings 12 wabula osobola okugula tiketi ey'okukuzaayo ekimanyiddwa nga 2-1-4 ya shillings 14 nga kikutwalira eddakiika 10 zokka okuva e Kampala okudde Nambole. Oli wasasula ennya tiketi gy'aba ayina ebeemutambuza ebeekola ki ebeeraga nti naasasudde okukola ki okukomawo. So tiketi eyo yennyini era gyakola ki gyasigaza n'akola ki n'asobola waaba avudde mu kisaawe okusinza n'ajja ku traini n'alagayo tiketi n'akola ki n'atula na. Uganda Railways eringa yamanyako nti Independence Night 2024 yakuba Nambole kuba yakozesa ekiseera ekiyise okuzza obujja traini zaayo era tukulinze e Nambole nga nnya Oktoba ng'ebula ennaku 24 zokka. So omuntu yenna ayagala okulinnya ey'okumakya ddala nnyo alina okubeera wano alisi nga zikunukkiriza okutuuka mu ssaawa 10 nga ssaawa 11 n'eddakiika 4 kubanga o traini eba egenda kuvaawo gene Nambole. Waliwo traini ey'okubiri evaano ku ssaawa emu n'eddakiika 10 eri edda sayidi eri era omuntu asobola abantu basobola okugikozesa. Bya Awora Gabdiel ne Kyambadde Lawrence Solot TV omunnyo.